nti gw'oggyamu embuto ku kyalo, buli omu akumanyi gw'otema amatooke ga banno mu lusuku, buli omu akumanyi gw'obaloga n'osiranya ebintu byabwe, nga buli omu akumanyi nti oli musezi. N'omugenyi bw'aba akyadde ku kyalo, akaana kamuwerekera, bwe katuukawo omusezi nga kayimirira kagamba omugenyi bwe kawerekera, awo wa musezi, awo ye musezi atuuse era ku kyalo. Ng'otwakadde n'abaana abato nga bakumanyi. Eriyo ebikuleetera okuba nti nga gwe nnamwandu w'oku kyalo abba, nga gw'omala abasajja ba banno, buli musajja ayita awo. Oyinza okuba ng'otwakadde mwenge. Waliwo omwami ku kyalo, ye bwe yanywanga olubeerera ava mu bbala ssaawa 9 n'atandika okutambula ng'adda ewuwe. Ye John essula 3 n'olunyiriri olw'e16. Kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati, n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula, naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Katonda bwe yayagala ensi bw'ati, si ensi enjereere. Katonda bwe yayagala ggwe, teekawo linnya lyo, n'alyoka awaayo omwana we omu yekka Yesu ku lulwo ggwe, n'agamba nti omwana wange ono kamuweeyo ku lwa Nakandi, omwana wange ono kamuweeyo ku lwa Sefolooza. Ayina obulumi bwe yayitamu okuwaayo omwana we, naye obulumi nga bwa mukwano. Mukama yeebazibwe. Eriyo abasajja abatambula ekiro, n'agolokoka n'aleka mukazi we mu nnyumba ssaawa 10, n'agenda ewa Nabatanzi ng'omukwano gumutta. Naye ewaayo nti oba banzita banzite mu kkubo ssaawa 10 ez'ekiro 9. Naye Katonda alina obulumi bwe yayitamu, sacrifice eyo gye yakola okuwaayo omwana we Yesu okutufiirira. Olw'okuba nti omukwano mungi nnyo gye tuli, yatwagala nga tetunnaana kubeerawo. Mu mukwano omuyitirivu ennyo, oluyimba olunyumira nti mukwano omungi akuyita linnya, takuyita ggwe kino, takuyita owange ggwe, akuyita linnya kubanga alimanyi. Ne bwe yatuuka ku ntaana ya Laazaalo yamuyita linnya kubanga yali amanyi ali mu ntaana ng'era gw'ajjiridde. Singa teyayita linnya, abafu abangi ennyo bandizuukidde. Nga gamba bange gwe mufu gwe jangu, yandiga nti bayita nze, ng'avaayo n'ono nti bayita nze, tamentioninze linnya, naye akumanya erinnya. Kuba akafaananyi nga tonnalokoka bw'oti bwe wali, nga ebirala tebinnatuukirira, waliwo ebituukiridde. Eriyo okwagala bazadde baffe kwe bazaddewo, oli mwana we, naye era ssebo okwagala kwa Katonda kwa njawulo, kubanga ye tasosola, tasosola. Ffe twali abawala 3 awaka, gwe nzirako n'anzirako, naye abazadde nga batusosola. Bwe bagula engoye bagula za mukulu wange ne muto wange, nga baŋŋamba nti gwe gyambala ezireseewo oli. Mukama yeebazibwe, kye sigenda kyerabira. Yambala ezireseewo oli. Eriyo abazadde bwe batyo, omwana we amwagala naye ng'ate ako ne kayitawo. Ate oluusi omuzadde ye akakola tafuddeeyo, nti anti ziva ku oli zikyali nnamu onaazambale, naye ng'omwana kakoze eki era akaterese ku mutima. Mukama yeebazibwe. Eriyo parental love eyo nnungi nnyo, buli omu ayagala omwana we, naye ng'oyinza okusatisfyinga omwana wo, tekisoboka, tekisoboka. Ayina n'ekyayitamu ky'atasobola kukubuulira. Omukyala yaleeta omwana nga wa myaka, bwe yaleeta omwana ne mugamba gwe vaawo togenda omwana. Nemugaa lwaki toyagala mami wo? Mami wo akwagala biki biki. Naga nti nze sirina gwe njagala, si yekka. Ne mugamba lwaki? Nanga ensi entamye, nze njagala kufa. Ne mugamba lwaki? Naga nti ebintu nze nsula seebase ekiro, nsula ntunula, ebintu bijja ne bintugumbula ne binkozesa. N'omwana ayinza okubeerawo nga tayagala muzadde we, gwe teyamuzaala. Lwaki? Yali amutya, ng'amanyi kageza n'akimugamba ajja mutta busi. Bayatuulanga n'amubuulirira, n'amugamba munnange nno omwana omuwala tabeera na basajja, ng'omwondosa buli lunaku ekiro. Nanga nti ate ono n'amugamba ntya kansirike na kyange, naye nga muli afa. Mwana ne mugamba tugenda kugamba maama olwaleero, kasita wendi tulabe maama kyagenda okukola, ekizibu kyo tukikwateko ffenna. Ne mami wo nga bw'ali. Nanga atogeze omugamba, ne mugamba tugenda mugamba, n'akaaba. Ne muwambaatira, ne muyambatira, ne mugamba obugambo obulungi, ne muzza eri Katonda. N'amanya ekizibu ky'omwana we, n'akitegeera. Bw'amala okitegeera n'amugamba nti munnange kati nkuyambe ntya? Omwana n'atya. Ne mugamba maama agenda kukuyamba, mugenda kusabanga, agenda kuleetanga ano musabe, tumuze eri Katonda. Omwana n'ayogera ekigambo n'agamba now I love my mom. Asiba ne bukwawula ku bazadde bo, naye Katonda tatukyawa, akwagala nga bw'oli. Agamujje gye ndi mwenna abazitowedda nange n'abawummuza. Ebibi byo wadde bifaanana bitya, oba olina ebikozesa bimeka olunaku, yakwagala gajjangu tuteese. Mukama yeebazibwe. Omwana oyo nga bagenda ne maama we, ne muwa ekyawandiikibwa ekyo, ne mugamba bw'oŋŋambye ebikuliko, naye tugenda mugamba ffembi, naawe omugambe kubanga gwe osinga obitegeera. Omwana omuwala n'akkakkana, ne tusaba, n'amugamba Mukama nti nzize ebibi byange bingi byenkola, nange mbadde mbinyumirwa, naye nzize onsaasire onsonyiwe. Njaga okubuulira mu kusaba okwo, omwana bamundekerako ennaku, naye omwana ayagala maama we nnyo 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 kati. Naye Sitaani ayinza okwawula n'omuzadde, parental love neefa, naye eya Katonda tefa. Katonda takyuka, yakwagala nga bw'oli. Eriyo okwagala okujja ng'olabye ku banno, oba oli mu mikwano gyo, n'okyamuukirira n'ofuna okwagala. Ye Katonda si bw'atyo. Ye essaawa 24 aba akwagala era aba akukuuma. Mukama yeebazibwe. Ekyamutwala ku musaalaba kukwagala. Mukama yeebazibwe. Agenda kuwasa n'akutijjisa n'akwambusa waggulu, naye nga bagenda okuyitawo emyaka akusse wansi. Oyo si Katonda bw'atyo. Ye Katonda akwagala paka last, era ye akwagala kwagala kuli okwagala okwabwa Katonda paka mu ggulu, kubanga ne mu ggulu eryokwagala. Katonda alina okwagala. Bano abawala be balimbalimba nti munnange gwe wekka teri mulala. Amala biseera. Mukama yeebazibwe. Nzijjukira ku mbaga yange, simanyi kyantuukako. Okwanjula kwali kwaggwa, olunaku lw'embaga lutuuse, ndi mu saluuni gye bansibira, naye nga ndi mu kusaba, ndi mu nnimi. Ne manya kinaakendeera. Bwe tutuuka ku kkanisa batugatta, nze ndi mu kusaba, naye nga saagala bandabe nti ndi mu kusaba, nga nkola akatambaala bwe nti, naye nga ndi mu kusaba kuli kwennyini. After the way, kugatta, after reception wonna nga ndi mu kusaba, nga nga Mukama omusajja ono ne ku ssaawa esembayo okukola, bw'obanga ananjawukanya naawe waakiri bikome wano. Tebeeza omuntu ayanjula edda gwe bamaze n'okugatta, naye ng'okyali ku olwo. Olaba abantu, ye musajja twamenye nzikiriza bulungi, bamaze otugatta, biwedde, mwagala nnyo. Naye nze nga nkyali mukali, nga Mukama bw'abanga si y'oyo, ng'ayinza okunjawukanyaako, Mukama kikome wano. Nze sitya kuswala. Mukama yeebazibwe. Kwegamba naye okwagala kwa Katonda ye tekuliiko mbeera yonna. Ye akwagala nga bw'oli, akwagala nga bw'oli. Nakkiriza ogenda mu lusuku Getsemaani, n'asaba essaala eyavaamu amatondo g'omusaayi. Eyo yali ssaala ku lulwo nange, nga yeegayirira ku lulwo nange. Mukama yeebazibwe. Teebereza omuntu okutuuka okusaba. Omuntu n'asaba amatondo tegatuuka okufuuka omusaayi olw'okwagala kwe yalina gye tuli, nga naava emutta. Nga naava egenze wala, nga takyamanyi na kumanya ky'oba nga nvaamu na musaayi. Mukama yeebazibwe. Nga yeegayirira Katonda, ng'amuga nti Mukama mpa ekisa, ŋŋende ku musaalaba. Mukama mpa ekisa, nyweza, nfiirire taddeewo, nfiirire Nabatanzi. Mukama mpa ekisa, Mukama nnyambaza amaanyi, Nabatanzi aleme kubula, taddeewo aleme kubula. Mukama waffe yeebazibwe. N'atuuka okumwambula ku busalaba, n'asigala obukunya olwa laavu. N'atuuka okusekerebwa, n'atuuka okuduulibwa. Ayina we yayita, n'asobola okugumiikiriza omusaalaba guli n'agwetikka. Mukama yeebazibwe. Waliwo ekizibu kye mpitamu n'agikola n'Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu waali mulamu, ategeera, awulira, ayogera okutuuka w'oli. Ye yekka adduka emisinde n'ayangwa mangu okujja okuyamba, okujjako nga tomulaba. Mukama waffe yeebazibwe. Naye Omwoyo Omutukuvu mulungi. Omwoyo Omutukuvu Katonda yennyini, ng'otuuseeko omutawaana gwonna tasanyuka, ng'otuuseeko embeera yonna abeera kumpi naawe. Mukama yeebazibwe. Nababuulira ano ebyali bintuuseeko ne bikuŋŋaanya ekyalo kiramba. Ekyalo kiramba kyonna nga kikuŋŋaanye, n'akalokoka myezi 3. Ekyalo kyonna kikuŋŋaanye, ebintu byonna biggwa mu nnyumba babintwalako. Nenzira mu kasenge ebbali ne nkaaba kusaba. Mulokole n'omulokole owa wiiki 2 ayiga okusaba. Ne ŋŋamba Mukama, Mukama omusajja andese, naawe onondeka, jangu onnyambe. Bye bigambo bye nayogera. Ne mpulira ekintu ekinjiikira nga kinnyogoga nnyo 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 nnyo, ne nesiwala. Okwesiwala bweti nesiwala nseka. Ate ensonyi ne zinkwata. Nenga nti banaagamba omukazi mulalu abadde akaaba ate kati nseka. Ng'omwoyo omutukuvu ayingiddewo. Ayingirawo mu buli mbeera. Ayingira mu sitayiro gy'otomumanyiridde. Nze saakimanya nti ayingiddewo. Ndaba kuseka ng'ayingiddewo mangu nnyo. Ndaba mbeera kukyuka okutya ne kikunzigwamu nenfuna essanyu awo wennyini. Sigamba nti ebintu bikomyewo mu nnyumba naye bigenze, naye nga mpulira emirembe gikyuse. Mukama yeebazibwe. Nga mpulira embeera ekyuse, embeera n'ekyuka essaawa eyo. Omwoyo omutukuvu ayingirawo aleetawo enjawulo. One ŋŋamba abaseka baseke, kasita Katonda musigazza, kasita nnyina Katonda omulamu, Katonda wange ammanyi, Katonda wange anankuuma, Katonda wange anandabirira. Abasajja bonna maze siddamu kufumbirwa, abasajja bonna kisiraani. Mukama yeebazibwe. Ne ŋŋamba Reverend nti aa eyo chapter njiggadde. Naŋŋaana edda ne mugamba leka sirika. Mukama yeebazibwe. Naye omwoyo omutukuvu yalina pulaani eri obulamu bwo. Gwe ne bw'oba oggaddewo yaggulawo. Mukama yeebazibwe. Ate ne bw'oggulawo yayinza okuggalawo. Oli ye bw'atuuka aleetawo enjawulo. Mukama yeebazibwe. Mu kanisa yonna nze nali saakola nviiri, nga nnyina bukaweke bwange n'olugoye lwange lumu lwensomeramu ku Sande. Mukama yeebazibwe. Naye omwoyo omutukuvu n'agamba nti oyo gw'oba otwala. Mukama yeebazibwe. Ntuula nno mabega, tutuwe tulya amuwadde gwalajjana. Ne tugamba nti Mukama mulungi. Teyamukoma okwo. Mutukuvu takeera ate takeerewa. Kati nno katugende gwe gwaleka mu nnyumba ne basiba ebintu ekyalo kyonna ekikuŋŋaana. Mba ndi awo nga booyi azze. Mukama yeebazibwe. Yampa walindaazi. Ne ŋŋamba Mukama weerindaazi nti ggwe lya. Omwoyo omutukuvu takuliisa byakusasula, takuliisa by'otamire. Nga muga nti ndye nti lya. Mukama yeebazibwe. Ndye. Omulenzi gw'ompadde Tomu agula kindaazi kyokka nti ggwe lya. Kw'oba otandikira. Naye ndya. Bindaazi byawera. Byawera 6. Mukama yeebazibwe. Nga byasobola byokka. Ne buli lunaku agula kimu. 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 Nange omugezi buli we muwerekera mutuusa mukomye wali mandaazi. Anti gaasobola. Era ng'asasula limu. Lwe yagula 2 erimu yalitwala. Mukama yeebazibwe. Bannange Katonda ayogera. Ng'ate okutuuka awo wonna, nali mmaze nga naakalokoka ebiseera bitono. Mukama n'andaga ekirooto nga maama we amuzaala annyanjula mu bantu nti ono mukamwana wange. Simanyi mutabani we, sirina kye mumanyiiko, sirina kye mwagaza. Nze ndi mu Church of Uganda ne maama we ali mu Church of Uganda, mu Pentecostal Church. Lumu mazeemu na mwaka 1 oba 2, maama we n'ajja ng'eriyo omukolo mu Pentecostal Church. Ne mugamba nange naawoza eno, nanga nze zerwa abaana bange be bampise mu mikolo gyammwe. Ne mugamba nti baani abaana bo? Gundi ne gundi be baana bange. Ne mugamba ne nkimanya be baana be. Naye ate ekirooto nga sikijjukira. Naye ng'omulenzi yeetabula mmanyi bakwana. Yeetabula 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 nze naggalawo. Ate saaga mumenya mutima. Naye kamugende nti gundi gira olinda. Mpaayo omwezi nnoonya Mukama. Mpaayo 3. Mpaayo 4. Naye olunaku lumu ne kintabula nnyo. Ne ŋŋa nti omanyi Katonda atuuka waakoma bwe muba mu communication. N'aŋŋamba nti muneeno nkubuulire wandinzizeemu. Ne ngamba munda yange ono tamanyi gw'azannyirako. Naye ku olwo ne ŋŋenda mu maaso ga Mukama. Ne mugamba Mukama, ensonga endeese gy'oli bweti ne bweti. Mukama, bakukyuyugira. Mwoyo Mutukuvu ali smart. Yanzijukiza bujjukiza kirooto kye yampa emyaka 4 emabega. Nzikirize ntya? Ne ŋŋamba nti Mukama gwe nkumaze. Ntegedde ky'oŋŋamba era nkikkiriza. Kati nkubire ekkubo eri kubanga sirina bwe nakkiriza nga mbadde neegaanya. Nanga jasize ngenda kufumbirwa. Nakola ki? Naye Katonda mulungi. N'ekyogadde akiggula akukolere ky'olina okubeera. Okussa ekimu n'Omwoyo Omutukuvu nga mussa kimu kyagamba kyekyo. Gy'olanga nze, gy'onoosulanga gye nnaasulanga nze, kyennyumira ekyo mwana kyeyayogera. Gye naagendanga, gy'onoogenda gye naagendanga nze, gy'onoosulanga gye nnaasulanga. Abantu bwe be banaabanga abava olwaleero, bakatonda bonna mbazizza ebbali. Katonda wange ye ggwe, onoobanga Katonda wange. Gwe Katonda wange okuva olunaku lwaleero. N'ayogera n'agamba nti gy'olifiira nze gye ndifiira era gye balinziika. Mukama ankole bw'atyo n'okusinga obanga ekigambo kyonna kiyitwabukanya ggwe nange wabula okufa. Mpaka last tovanga ku Katonda wo. Tovanga mu communication n'Omwoyo Omutukuvu. Mpaka tovanga Katonda wo. Katonda akukubira ekkubo weeritali. N'akuyamba mu buli mbeera. Nagamba bikulemye bw'onoobitandika nti okkiriza tugende nze nja kwogera. Mukama yeebazibwe. N'akuteerawo obukodyokodyo. Toyogera nti okkiriza naye obukodyokodyo ne bulaga wali nti akkiriza. Mwana ati ebintu ne bitandikira awo. Manyi ffe abakazi kizibu nnyo okwogera nti nzikiriza. Naye Mukama akuteerawo obukodyo Omwoyo Omutukuvu. Naye Mwoyo Mutukuvu nga mulungi. Ebiremya abantu byonna ye tekimulema. Omukazi Mukama amugambye nti y'oyo tuma Omwoyo Omutukuvu. Bw'omulaba nga bbeeyi nnene nnyo akusukkiriddeko, tumayo Omwoyo Omutukuvu. Mugende munnaye gwe waŋŋamba. Naye kati ebintu nze oli mutya, ansukkiriddeko ayina emmotoka nze ndi booda. Naye munnange bwe kiba bwe kityo gendayo muŋŋambire. Ebintu obitereeze. Omwoyo Omutukuvu akola buli kimu kyonna. Ayogera buli kimu kyonna. Mukama waffe yeebazibwe. Teri kimulema. Obuyinza buli mu mikono gye. Bwaggalawo tebaggulawo, bwaggulawo tebaggalawo. Mwana tuno kiba kitya? Mukama waffe yeebazibwe. Na n'okuweereza kwonna tuulako n'Omwoyo Omutukuvu. Ayina ky'ayagala okugamba. Ayina ky'akutegekedde mu sitoowa ye. Obisabidde emyaka 10 naye nga weebiri n'ebikulemye okutuuka. Mukama yeebazibwe. Bikyalemye okutuukako. Nedda ssebo, nedda nnyabo. Mukama yeebazibwe. Mukyala Ludiga omusajja yamuyiwa. N'akaaba. Mukama yeebazibwe. Naye njagala okukubuulira. Bw'osirika oba ogambye Omwoyo Omutukuvu nti nze sirina kye nsobola, gwasobola. Yakolera Ludigo. Otuuka ewa Ludigo n'oga nti mwami wa Ludigo, ga nti bannange Katonda apanga kutambula n'Omwoyo Omutukuvu, tomuvangako. Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Tugenda kwenywereza mu kisa olunaku lwaleero. Tugenda kusabira mu kwagala kwa Katonda, tumwebaze okutwagala, tumwebaze ekisa kye yatuteerawo. Mukama yeebazibwe. Twebaze Katonda olw'ekisa ekingi ekyamuleeta ku musaalaba, ekyamuleeta kitunoonya. Twebaze okwagala kwe, ate tusse kimu n'Omwoyo Omutukuvu olunaku lwaleero mpaka kufa kwe kutwawukanya. Nga bw'olayira nti okwawukana, naye tugenda kulayira nga ndina Omwoyo Omutukuvu. Mukama yeebazibwe. Tumuwe obulamu bwaffe, tumuggulirewo, tutambule naye, tusse kimu naye, akole mufe. Mukama yeebazibwe. Atunoonyeze byatunoonyeza, atupangire byatupangira, atusumulule bye twasiba. Mukama yeebazibwe. Bingi naawe bye baakusiba, gwali wano lwa butabyogera. Bingi obimusibe mu bungi ennyo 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 nnyo bw'otalabangako, n'ekisa kya Katonda Omwoyo Omutukuvu n'akusumulula.